Mwabare kwe kumira hako mkutu wa Uganda na Israel amanyi anzisi gawa mwurishidi. Itakunambi liya wansoja kuwela ngo janja bibwa ndwedezo wa manga. Nono, atusiba tuwa gamanti omchala karunda ya muwa era na amutonda nga ino kuwewe chitibwa. Omchala inakazadewe gwanga. Era na wandaba ya kuzara. Chiba chibi. Omuntu okuyisaamu omukyala amaaso. Era guno gwenyini gwe tulimu. Ennaku z'omwezi munaana egenda kubeera Women's Day. Ate era ne mu gwokutaano. Era wali olunaku lw'abamaama. Katulaba nti nno banjawulo. Kati binabe bituukiddewo. Waliwo omwami amanyikiddwa nga Shafik Lubega. Aine miaka 18 ekyobukulu. Ono nno nga naye abeera wakaliga. Kati ono wansi w'omulamuzi Aman Mugezi. Yageze maso n'okubeera nga amusindika kwa limanda e Luzira. Era agenda kubeera nga akomezebwawo mu kkooti ennaku z'omwezi 27. Guno gwenyini omwaka era guno gwenyini omwezi ogwa March. Nonno ono bamulanga musango ki. Kati bageze maso n'okubeera nga bamusomera omusango ogwewunyisa. Naye nonno nga sina kugaba musango gwe bamusomedde. Zaali ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwe tukubye emabega ogwa February. Oni agena maso n'okubeera nga asinkana oba ali awo ku poliisi y'e Nateete. Era ye mu bigambo bye agamba mbu yali ayimba akayimba aka kididi. Sente nina njagala mukazi gwe nzina naye. Ke kakayimba ndoza mukamanyi. Kati nno bwatyo mukayimba ye nga bw'agamba agamba nti ekyanyiza ono omusirikale. Naye ate mukooti ensonga eriyo ndala eraga nti omukyala nga musirikale Rehema Mwanje agamba nti omwami ono oba omuvubuka tumite fakti na mwana kuba myaka 18 oba mwana badde oba otuusiza emyaka egyetegeera naye oba mwana agamba nti yajja n'amugamba nti ayagala kwegatta naye mu bufunze ng'amusaba akaboozi. Kino kyamunyiiza era n'alaba ng'ekyokumuyisaamu amaaso mu bufunze ng'amuwemudde nti omuvubuka ono yamuwemula era bwe batyo kwe kumukwata ne bamuggulako omusango ogw'okuwemula omukyala. Omusango ogw'okutattanya ekitiibwa ky'omukyala. Kati gwe gw'omusango omulamuzi ye gw'amanyi nti ono yasaba omukyala ono okwegatta naye. Ye Shafik Lubega agamba nti nnali nnyimba akayimba sente nnina oba yabirowoozaamu bubwe nze simanyi. Naye yakolimye n'agamba nti nze kisooka ndi muyimbi era njiye ennyimba. Kati nali ennyimba byange era n'agamba newankubadde munsindika e Luzira era ngenda kutuukayo njiye ennyimba era wendi yiye ennyimba ezo ndikomawo naye ndibeera omuyimbi owaakabi ndibeera omuyimbi ow'amaanyi era ndifuna ssente. Sede zendifuna ndikomawo mukazi gwe omusirikale ne nkuwaako kwezo sede. Olira ku sente yange evudde mu music. Wano omulamuzi Aman Mugezi weyamugambidde munnange bw'oba oyagala kulya ku sente yo oba oyagala kulya ku kitone kyo eky'okuyimba kale genda oyimbe naye yiga okuwa bakyala ekitiibwa n'okuyiya ennyimba ezirimu
amakulu. Kale nono, wadwe ngambira, abavubuka. So no yeka, abavubuka, obasanga, ngabaine bakunganide, nenga buli mukazi ayitawo, bagezaako okumukwatirira. Ate, obamusanga nga ayambadde kampi, awo ne bamuyisizaamu ddala amaaso. Babanga abaagala okumwambula, tubagenda maaso n'okubeeranga, bamutigaatiga, embeera etali nnungi. Nze lumu nali ngenda lwana n'abavubuka abasukka omusanvu. Abasukka omusanvu. Nuno wakuba amanyi na disi inaga sobala benganga. Nabalaba, waliwo omukyala nga ayambadde akunami. Kale, yali akunami, nga ayambadde akagoye kampi. Kati ne balaga nga baagala mukwatirira kossa n'okumusobyako. Wewamutigaatiga. Mukazi nga bambi naye agezaako okwerwanako. Bamusikaasikanya, oluusi babeera ne bunnekkireesa agezaako busika, bamutiga akutte ku bbeere, akutte ku kisambi. Nga ye, bino ebintu nga bibi, nga bikyamu. Kati munnange, ngenda okulaba ti waliwo omukyala omulala, ayambadde bulungi nnyo. Dress ngekomeri wansi ku maguru wansi ddala nga yebikiridde ne sweater ne bamugamba gwe nyabo tulageeko gwanya tulagaako nyina olengera bamusikambula bamusikaasika ne ngaba yi badde mmanyoole bamusika lwakuba nti akunami ate ono ekimusisa kyekyaki kati nga mpulira muli eri mutima gwange ninamu ekingamba beŋŋange otandika okulwanagana nabo naye ate nga ndabamu nga basatu abalina kanyama ono ayinamu ne ngambo wayi obulamu nkya bwetaaga okakkana nga nsiriikiridde era ne ngenda ku stage ya bodaboda we yali okumpi ne mbaga abannange waliwo abavubuka abakola effujjo naye kiba kisoboka mwali badde mugendayo ne mubakomako osanga mumbamanyi mikwano gyammwe n'ebira naye singa nagayina agawerako nalinja kulwana nalinja kubenganga kubanga ekikolwa kyanyiza kyali kibi ekitonde mukazi mukyala bane mukiwe ekitiibwa ne waba mukazi wo ngaali waka muwe ekitiibwa ekimusaanira tojja buzino otandika mukuba mpi kale okuboggolamu ekyo kya buntu kubeera n'abakazi baboggolera abasajja kitegeera oluusi ng'alaba ky'okoze tekiriyo n'aboggola nawo omusajja okubugula naye okukwata luyinti oluteeka ku mukyala era nze nawe ndiba nkola kampani ndikola kampani nti eno yakugunjula basajja abatulugunya abakyala tujja bba nekibako zaffe nga ttaano emu nga yaluga endala nzo tutemeyo n'akasambya atutambula n'amazzi gaffe n'omwennyango byo omukyala tukakao, nga ne gavumenti etuwadde olukusa. Kirizo okubonereza. Ba, mukyala mmute, yosonga lwaki w'oli. Abakazi abo batoba naffe. Si muzadde, si mukyala. Naye gwe n'otandika okujja, oyogera kino. So, kati ono, yasobodde okubanga yayinawo ku kigambo, ekisobola okutuukirira. N'ayogera kyayogera. Nekituukirira kuba yadde musirikale ng'amanyi ekyokukola hanaaloopu muvubuka ono kakananga bamukutte naye bannanga ebintu ebyo bibi temusoomooza bakyala bw'oba omukazi owulira olina kyoyagala omugamba jangu bwali mutuukirire omugambe ti munnanga omanyi nsonga bweti ogiraba otya era ojja mulaba nga yesesa omanyi oba lisiriyas oba tali siriyas naye gwe oze olekaana ogambye banno nti kino oyo ngenda mukwana oyo ngenda kukola bwe mujjukira omuyizi waawo kuwa MCA era naye eyavuola MP okakkananga munaye ebintu bikoze eki byonoonese so bannaye mwekomeko ku nnimi zammwe oyinza okuba nga olina eyo gy'obeera nga gwe omukazi okumutigaatika n'omukwatirira kyangu naye nze alikwata ku mukazi wange alifa nange nja kutomera omuntu ng'embogo bino tambudde muvudde muwajja mutigaatiga mukwatirira obulina
Eneno story njiwelezo mvubuka kwenye nakuba kolwi. Tutambula. Pane nga mufana gana muli ba Uganda. Panage kwenye lao Uganda o. Nachukira mului. Apa. Luyi. Nyembulenga no mkono kusanyarende. Kati mbabu ulira. Elana mwabasajja. Abafu gobu motoka. Mumotoka ifu kukulewa ngote kamu. Akati. Akatono tono weka. Akatono tono. Muno mvubu kwa wesiri waza. Toli nda butu wala kupolisi. Kube chivoku. Neka kube ngu kasobora. Nizo kakubanga kakusinga ko. Kuisa mba antumazo. Shitege. Kale, ebintu ebyo si birungi. Mwefuge. Nze sigawa mulishitu.